Ku ssaawa 7 ez'emisana ababaka abaawumuziddwa sipiika batuuse ku geeti ya paalamenti okukwanga sipiika ekiwandiiko ekimuyita mu kkooti yeewozeeko ku ngeri gye yabagobyemu. Bano poliisi ekuuma wano tebalinze kunnyonnyola bulungi kibaleese n'ebalagira okwamuka ekifo kino. Bannamateeka baabwe okubadde Elias Lukwago, Medad Lubega Segona ne Wilfred Niwagaba bakanze kwennyonnyolako nga buteerere. You can stop a member of parliament. Court orders before they go to Speaker's office. They have got to be aware about the. Can you under what? I'm telling you this. Under what? I've called the office already. PPS is coming. Can you let the PPS stop a member of parliament from entering? PPS is coming. On account of his document. PPS is coming. How do you? This member, I have the document. No, PPS are here. PPS is coming. PPS is no, not giving it to me. No, I'm not telling you. What we are saying, let them. You know how service is done. Service at the entrance. No, we are trying to say even on the PPS it can be served on, not necessarily on the very person. Let me tell you, no, you see the problem. Where else? Read the law as it is. No. Chambers. It is chambers. The rules are very No, clear. it has nothing to do with. The rules are very clear. It is chambers. You cannot serve Which court rule? process Cite the rule and read it. Tell me the rule. Let's go. Tell me the rule. Now what do you want from me? Ababaka batutegeezezza ekibaleese. Omulamuzi n'amusamoninga alabike mu kooti ssaawa 8 olw'effujjo lyakola mu paalamenti. Bw'aveewo n'ebizibu ng'agamba gwe nkugobye. I have told the speaker to come and appear before court. That is why we are coming here to serve her. And now police is denying us access, even our lawyer. Nga bafuuse bannampulira zzibi. Poliisi esikambudde omubaka Wilfred Niwagaba abadde azze okuyamba ku banne wamu ne Medad Lubega Segona abadde akutte ekiragiro kya kooti ne babateeka kabangaliza poliisi okubongerayo. Where? Which way? Which way? Where do I walk from? Where do I walk from? Kasiri. What's happening? Kasiri. Muto serving a parliament to parliament at the speaker akolerawo. Ati empapula z'enserving up speaker nziteekewa. Oyo olukutana amateeka ga mulema. Yes. Agamba atya nti parliament to serving a speaker kikigwe. Kiki? Ndi ku mabbali ga luguudo. Hello, wait. You are going to be hello, wait. Come. Naye tuli bagumu. So serving a speaker ku parliament ukutana amateeka yasoma galiwo. Chechidako na lebo. Chechidako. Katandika butandisi. Gowa amajobe eddagali ku bbali galindirira kiddako. Okujjako embeera ebaddewo mu kiseera kino byo ebyokwerinda bibadde bya kimpowooze ng'era abasirikale abasaamusaamu babadde bayiiriddwa mu bifo eby'enjawulo okuliraana paalamenti. Ali Mivule, NTV Akawungeezi.